abasebo ne banyabo abakkiriza mwenna mbalamusaako mu buli omu munzikirizaye jakkiririzaamu oba oli wa buwangwa nannono oba oli musiraamu oba oli mulokole oba oliwa eno program tegenda kusosola muntu yenna wabula gwe buli ali gyali jangu olabe ku programu eno. Nsinzidde wano yenze Jjumba Lubowa Aligaweesa bawasenga kulannama omu bwati. Nsinzidde wano mu kirowooza mu maka ag'obwa Ssaabakabona so saagange naye ag'obwa Ssaabakabona amaka g'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Era nsinzidde wano ku nnyumba y'omusajja omukulu Kaasamutala Ssegawa. Kaasamutala Ssegawa asinziira Kannabulemu. Kannabulemu ku lusozi Buzindwa. Olwo olusozi Buzindwa kwe kuli omwalo gwe bayita Nkoma eyakomaawo era kwe kuli omusambwa oguyitibwa Nabitaama. Kwe kuli omusambwa oguyitibwa Walusansa oguli mu Kasuli mu kibira Lwajja era kwe kuli omwalo ogwo oguyitibwa Nkoma oguviira ddala ku mugga guli oguyitibwa Kagera. Olusozi olwo lw'enkongojja jjajja oyo nannyini lusozi Buzindwa era mwenna abantu b'e Kannabulemu abava e Kannabulemu ab'Ekiyebe ab'ewaffe Ekibumba ab'e Katongero ab'eri eri ku Lwazi wansi Emmanga Kaaze wa Mikida ab'e Baloole ab'e mu Kasuli ab'e Mirigwe ab'eri e Naŋŋoma Emitaga ab'e Kasensero Senga Namazzi ab'e Kyotera ab'e Kannamiti ab'e Kiyebe mu ggombolola eyo mwenva mwenna mbalamusaako bannakannabulemu. Njagala okubategeeza Kannabulemu waffe kaalo kalungi abalala olw'okuba tusalagana ne Kooki. Ffe tuli mu disitulikiti empya ey'Ekyotera tusalagana n'essaza lya Kamuswaga ery'e Kooki bassebo ne bannyabo ffe tuli mu Buddu. Kannabulemu ali mu Buddu mu ssaza lya Bbaffe Ssaabasajja Kabaka ery'e Buddu. Abantu abasinga batuyita Bakooki naye Kannabulemu eyo waliyo jjajja muleeguze lusozi musajja muziba nti bw'osala okuva wali ku nnyanja mu buziba awo mu Tanzania oba ekiziba Boojo Bakabonje gye bava eyo bassebo ne bannyabo tuli ku nsalo awo. Kale nno njagala okubannyonnyola jjajja Kaasamutala oyo yava Bunjakko mwana wa Muwaguka. Jjajja Muwaguka mwana wa Jjumba e Bunjakko. Kati jjajja Kaasamutala oyo gy'ava. Nze ayogera nammwe kizibu okunsangamu omusaayi omulala gwonna naye olw'okuba nti ndi Ssaabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono nkulembera amawanga gonna kumpi buli musaayi osanga ngwogerako. Kati njagala okubabuuza nti awo ensinzidde olwaleero puroguramu eno egenda kuba kasavu kanyama. Muzze mulaba ebintu bingi mu nsi nga mubiraba naye ng'abantu baffe bavudde ku buwangwa bwaffe. Olwaleero obuwangwa n'ennono nti omuntu wadde oli mulokole olina obuwangwa bwo, wadde oli musiraamu olina obuwangwa bwo, wadde oli mukatuliki olina obuwangwa bwo, wadde oli mukristaayo olina obuwangwa bwo. Obuwangwa bw'ova n'ogenda mu masinzizo eggulu eri osanga abazinyi bazina nga basinza nga bazina eŋŋoma ziri ezadungu nga batadde n'ebyoya by'enkoko ku mutwe. Kitegeeza nti ekereziya bwe yagenda eyo ekolera mu buwangwa. Era kati ndaba nti bannaddiini bavuddeyo nnyo, abantu ab'amadiini ag'enjawulo agajja wano bavuddeyo nnyo okugamba abantu ti ate badde mu buwangwa bwabwe, kubanga buli wodda mu buwangwa bwo ensi eba egenda kwanguyira, emirembe giba gigenda kujja, ogenda kuddamu obeere bulungi kubanga eddembe lino oba olirina. Kale no bassebo ne bannyabo kyenvudde nsinzidde wano nga nkoowoola omuzimu gwa jjajjange omusajja omukulu Kaasamutala, jjajja Nkunda Kiziba, Nyabuti Nyabuzaawula, Lubowo Olwakabombo, Birigwa Nibigwa, Nyakaato Nyabusiki, Muwanga nnyina Abawanga, Nalubaale Muzuulankoni atakala ku ebyo era oyo keemala Nnyalwemala. Kati abantu bawulira olulimi olwo bassebo ne bannyabo olulimi lwenjogera lusese bangi nnyo temulumanye. Emisambu egyo gye njogerako Monde, Luwano ne Lubiriga, misambu egyo gisangwa Ssese. Egyo nga bw'ogiwulidde era gisinziira ku lubiri Nalubaale Muzuulankoni takala ku ebyo olukongojje bwa jjajjaffe Nsuubuga. Jjajja Nsuubuga oyo
omuli omuzimu oguyitibwa sserwanga mikwana efa nnaku musana, omwana wa mmere kizadde kitamukedde tamumanya nsula, omwana wa nasimbwa nakakaawa, omuli omusambu oguyitibwa kiberu ogugamba nti kibe ne kiba, olubiri olwo lwannalubaale muzuulankoni takala ku ebyo. Kale bassebo ne banyabo egyo gye mikono mwenzize empita. Buli w'obeera ng'olina abantu bo oteekwa okweyanjula. Njagala okwebaza emikutu nga Nnono TV. Bassebo ne banyabo, gwali ku Facebook zaffe, Facebook page, ali ku WhatsApp, ku Twitter, omuntu ali ku mikutu gyaffe gyonna egy'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, noonya Nnono TV. Era aba Nnono TV kweri ku YouTube, wadde oli mulokole naye ng'oyagala okumanya ebifa ku buwangwa, wadde oli musiraamu naye ng'oyagala okumanya ebifa ku buwangwa, noonya ku mukutu gwe bayita Nnono TV. Ogwo ogw'Ennono TV. Era tutegeeza gavumenti nti obudde butuuse mutuwe amayengo tusobole okudda ku mpewo, naffe nga Nnono TV esobola okulabibwako awantu wonna, kubanga ffe tweteeseteese bulungi. Bassebo njagala kubagamba ono waakasiwa ssimu asiwa akasimu. Neebaza abantu baffe banna tiktokers, banna mikutu, banna social media. Kizibu okutunula ku TikTok n'oyisa vidiyo 5 nga vidiyo ey'okuna teyogera ku nnono, n'oyisa vidiyo 3 ng'ebbiri zibadde tezoogera ku nnono. Mwebale nsaba Katonda w'abajjajja abawa omukisa. Mwebale okuteekawo ensi eno eyitibwa Global Village. Ekigifuula global ekimu ku kyo social media, nti ebigambo bye njogera wano kati owa America abiraba, owe London abiraba, owe Dubai abiraba. Era bassebo ne banyabo, Nnono TV egenda kutambula ne Caviton Music. Nnono TV tugenda kubeera nayo, kubanga mukitegeera bassebo ne banyabo nti nzije Dubai. Wabula nti mukweteekateeka mu kujja Dubai, banna Dubai mutulinde ne Nnono TV ejja kubeerayo. Era mu Dubai gye ngenda okusinziira okusuutinga oluyimba lwange olusooka olwa vidiyo lwe bayita Stress, ngenda lusuutingira Dubai. Kakati Nnono TV ne mukulu Kamoga Musoke Thanks ngenda kubeera naye, kubanga abantu bangi mwagala okulaba ku Lujja Obris, mwagala okulaba ku Caviton Music, naye Caviton Music egenda kubeera ne Nnono TV n'omukulu Thanks mu mulinde agenda kubaayo e Dubai. Dubai tubaweeredde ddala ennaku ziri 7, 7 days nga tuli mu Dubai. Kakati mwe abatwetaaga abaagala okutulabako mujja kutulabako. Tugenda kubeera e Dubai, tugenda kubeera Abu Dhabi. Tugenda kubeera e Dubai, tubeere ne Abu Dhabi. Mu nsi ezo zibiri gye tugenda okubeera. Wali Abu Dhabi tujja kutambula na mmotoka, e Dubai tujja na nnyonyi eyitibwa Emirates. Wiiki eno mutulinde tugenda kubeera Dubai. Bassebo ne banyabo, era wano wentandiko wenjagala okukubiririza abagenda eyibanda. Abagenda eyibanda mweteeketeeke bulungi. Bannayibanda ngenda kubaweereza ttiimu. Kabona Mulengera Sekate, Kabona Kakkata, olukiiko lwa High Council, omutabiriza wa Ibanda, abankole mwenna bakabona ne bannabona mwenna abali wano mugenda genda Ibanda mukole omukolo ewa Nabona Peace. Era situjja gusazaamu wadde ndi Dubai titugenda kusazaamu mukolo gwawa gwe Ibanda. Kale no bassebo ne banyabo njagadde ekyo mukitegeerera. Nnono TV Ibanda ejja kubaayo kati Kabona Kakoma kola enteekateeka ennungi ne Tondies Mukwaya ejja kubaayo. Olwaleero nzize okwogera ebintu biringa 3. Baganda bange abakatuliki batera okugamba nti bakristu baganda bange, bannabuwangwa twawulidde oluyimba David Lutalo yayimbye nti abalabe bange bawe emmere balye bakute beebake bwe mu luvannyuma lw'okwebaka, kubanga ne bye nnina bwe mba nina ennyama ne bagirya n'amannyo ne bwe gaba gabawanguka n'ekibuno bakirumisa ate nakyo ne kitabaluma ate nga bye nnina tebayinza kubimalawo. Ebyo David Lutalo yabiyimbye, yabadde alina kyategeeza. Bassebo ne banyabo, buli muntu yenna alina kyatuuseeko abeera n'abalabe bangi. Kati njagala kutegeeza abalabe bange mweyongere naye mu kweyongera
ekyamazima temusobola kunzija ku kyendiko nange nkimanyi nti nina abalabe abatandikidde mu zadde ly'enzaala abatandikidde mu bakazi benawasaako abatandise mu bantu benabeera nabo mu bantu benalera okutwaliza awamu ne mu zadde lyange bangi nnyo abalabe kubanga omulabe wanaaba wa mu njuuyo naye njagala kubategeeza baana bange n'abantu mwenna zabalabe bange sibatya sina mulabe bwentya toyina kabona kakoma kyoyinza kunkola nga kyenkugamba kituufu ne kinzija ku mazima singa nagavaako dda mwana kigwe najja naye mu buweereza wano nga mwana wange nga najja naye mu buweereza wano yani mwenna mbazadde ndi mu buweereza bwa Ssewamala kati wakati mu buweereza bwa Ssewamala nga nkola ebintu bye ndi mukola toyina ne bwoba mwana nga nakuzaala oyina emyaka 3 oyina emyaka 2 oyina emyaka 4 ne bwe mba nakuzaala mu lubaale ne bwe mba nakuzaala mu bwa mubiri ne bwe mba nakuzaala mu bwa mwoyo ekyamazima toyina kyoyinza kukola ne kinyimiriza ekintu ekiyinza okukola ne nnyimirira ne nva ku mulimo guno kufa ne munziika ate ne gusigala nga gugenda mu maaso kale abalabe bange timweraliikirira wabula mulye emmere mukute Ssewamala bw'anaamala obbakkusa kubanze bye mwagala mbawe ekituufu sibikola ki sibirina nabagambye nti yenze Jjumba Lubowa aligaweesa bawasenga kulannamumu bw'ati njagala kwebaza maama w'abaana Pulezidenti Jeno w'abasawo b'ekinnansi nabbona n'abakooza kulannama aligaweesa kubanga abantu ab'amannya tebafumbirikika abali ku masimu muntegeere nina kamera nyingi kati buli kamera njiwaayo obudde n'entunula eno timuyomba nti ngaayogera atunudde eno yokka kamera ezintunuddemu nyingi kale nno bassebo ne banyabo kyenjagala okubategeeza nti maama w'abaana oyo mukumwebaza kubanga abasajja abalinga nze si bangu bakumusanga kuba tubaako ebintu bingi gwejjukira nti enzikiriza y'obuwangwa n'eno yazaawa mu luvannyuma lw'enzikiriza eno okumala okuzaawa tuli mu kugibbulula tutaddewo ekinyiga juzi mwalaba faaza ng'agatta abagole nga bali mu mbugo mu nsimbi eŋŋanda n'amatembe nga bakutte n'emboobo z'ente ze tukozesa mu ssabo nga bambadde n'ebisingo eyo bagiyita pressure omusambi w'omupiira asamba namba 5 ayinza okuteekako pressure mu ntabaawo n'owunzika nga mweteebye kakati abakatuliki bo beeteebye abakatuliki mwekubire mu ngalo goole yammwe yanywedde kakati bwe twamaze okufuna ekyo ne pressure gye tutaddewo abalokole olwaleero omusumba Yesennyonga Christian Center abaana bavuddeyo abalenzi n'abawala balinga oba 15 nga bayimirira yatugulirira n'atugamba nti ffe mu kutugula kuno kwatuguzeemu mu kutugula kuno atuwadde $7,500,000 tuvumirire Pastor Kakande kakati kyenayisa abalabe kakati mwenna bwe muba mutunda kigambo kya Yesu mwevumira ki ekyo nno saagala kibalaga nti kiri eyo wammwe mu madiini gokka naye mmwe ab'ennono benkulembera nga Ssaabakabona wammwe ab'ennono mwenna ebiwayo ebyenjawulo nze njagala okubabuulira ffe tukyalina ebbanja ery'okuzaawo ekitiibwa ky'omutonzi buli asitudde essinzizo lisitule ku mazima n'obwenkanya buli asitudde ekiggwa kisitulire ku mazima n'obwenkanya buli agezezaawo okubuulira omulimu gwa Ttonda Namugereka timwegwa mbulago wadde nga nabyo ebisoomooza mwe biri bingi naye mbeegayiridde timwegwa muki mu bulago kubanga bwe muneegwa mu bulago mugenda kufuna ebizibu bingi ebyenjawulo ffe omulimu gwaffe kwe kubuulira abantu bonna badde mu buwangwa n'ennono abali ewalusi abali eggulu abali enansomba ewa Kabona Lubanga enansomba nalabye amatikira g'ababonesebwa gagenda kubaawo ddi 28 abantu abagenda enansomba mu babonesebwa mugende tiwali buzibu mugende ekikulu mubuulira abantu kudda ku nnono era kano njagala okakootinge buki bulungi mugende abantu badde ku buwangwa naki n'ennono
ffe Kabona Waswa Nsubu gaali gaweesa yabategeeza ffe situlina muntu gwe tulwana naye obw'obuwangwa n'ennono wabula abantu be tulwana nabo beebo abalemesa okuzza abantu mu buwangwa bwabwe. Abantu bonna gy'osanga ekkowe nga ligenda mu buwangwa na nnono nga lya mazima na bwenkanya mugende mufukamire mugende musinze wabula kye mbakuutira kwe kukola ng'ennono eno bwegamba n'okumanya nti Ssaabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono Jjumba Lubowa aligaweesa nga bwe yaterawo ekkubo eridda mu buwangwa bwaffe mukole ebyo bye mbagamba bye muteeka okukola ki okukola. Tewaliiwo kizibu na mulundi nagumu amasinzizo gasituke gwe buli awulira ng'oyagala okusitula ekitiibwa ky'omutonzi enzikiriza eno twagiwandiisa genda kunira abaana obawandiise bulungi mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono era bwe bakubuuza omwana wo mugambe ti ali mu nzikiriza ey'obuwangwa n'ennono tondizi mu face. Kakati gwali ku buwangwa n'ennono sinza Mukama Katonda wo mu buwangwa bwo nga teri akkubye ku mukono nga teri akulemesa nga teri akola ki. Nze njagala kulaba abalemesa kubanga kye twalwanirira kwe kuzzaawo eddembe ery'omwana w'omuddugavu okusinza mu buwangwa bwe wabula sitwalwanirira byabufuzi ndi bino byabufuzi. Buli muntu asinze mu buwangwa bwe naye ng'ogoberera bulungi obukulembeze bwo nga bwe buli ng'ogoberera bulungi obukulembeze bwo nga bwe buli okwewala akavuyo akaalibadde kajja mu nsi. Buli muntu yenna ayagala okweteekateeka. Waliwo Kabona Katibba Ekyeberese, waliwo Sewamale Nakaseke, waliwo abantu bangi ab'enjawulo. Omanyi njagala kubabuulira abantu abannanfuusi tebaagala kwogera ku bannaabo. Naye nze Jjumba siri munnanfuusi. Siri munnanfuusi. Mu buwangwa bwange n'ennono nze Jjumba siri munnanfuusi. Buli muntu yenna alwaniridde obuwangwa oba oli Walusi oba oli Ggulu oba oli Arua oba oli Masaka. Era neebaza bannalwengo na kino kakigende ku likodi. Bannalwengo abakulembeddwa Kabona Bujingo Katongole mutondizi mu face mbeebaza mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono okutuula enkunyu ku kigabiro ne Kabona Kabiito ne mutuula ne Nabbona Nagadya ne mutuula ne bannabbona abo bonna ne bakabona bonna abakola Lwengo district ne Masaka ne musonyiwa Kabiito ne mutuula ne Kabiito ne mulya ne Kabiito. Ekyo si kibi bantu ba Katonda, ekyo si kibi. Era obutabiriza bw'e Masaka ekyo si kibi. Mutuule mugatta abantu bonna kubanga omulimu gwe tulina omunene gwa kugatta nzikiriza eno awantu wonna. Abantu mubaleke basitule amasinzizo ag'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono gasituke abantu basinze. Naye nga mutegedde nti ekitebe ekikulu eky'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono ewatula Ssaabakabona kiri mukono mu kirowooza. Ekyo kigenda tuyamba kubanga omulimu guno gwa bwannakyewa. Tunuulira Jjajja Kaliisa Eŋŋando batunuulire. Kale mu puresha eyo gye mutaddewo njagadde okubeebaliza awamu. Waliwo Kabona ali Enkoko Njeru, waliwo Kabona Ssaalongo Mukasa Mutyaba e Lugazi, waliyo bakabona bangi bakabona kijjudde, waliyo Kabona Mayanja Basajja Nsolo, waliyo Kabona Nsimbi Bagonza ali awo Namasuba, waliyo bakabona bangi, Kabona Segwaya Sejjengo. Mwenna bakabona gye mutudde mwongere okusitula enzikiriza ekitiibwa ky'omwana w'omuddugavu. Waliyo Mutabiriza Ssennyonjo, banaye Kabona Ssennyonjo Ekyankwanzi ne Kabona wa Mityana, mwebale omulimu. Abatabiriza mwebale, abasoga mwebale kutwala nzikiriza ya buwangwa na nnono maaso mu busoga. Bassebo ne bannyabo, nze njogera ku lw'ekitongole kyaffe eky'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Kaakati ekyo ntuuse ku mulamwa ogw'olwaleero. Olwaleero mulabye abantu bangi
nawano njagala mukootingewo nnyo. Mulabye abantu bangi nga bookya embugo zaffe ez'obuwangwa n'ennono, naye nga bookya amajeera ga lubaale, bagayita majeera, omuli ensimbi, amatembe, ensumbi, biki. Wabula abasiraamu babadde bagenda ne babigula mu katale, abo bassanjala, ne babigenda babigula eyo mu Owino, ne babitungatunga, ne bateekamu obusente n'ebibbo, ne bateekawo ne bakumako omuliro. Era mubalaba bo bakyasavaivinga, naye era Katonda Namugereka tasobola kubaleka nga batulugunya ekitiibwa ky'omwana w'omuddugavu ng'ate nabo baddugavu. Tasobola kubaleka. Kakati Katonda Namugereka nga batasobola kubaleka, naye mwalabye omusajja mmwe abagula ebintu bwe mwokya musinze ebyammwe, kuba ffe mwali mutulabyeko nga twokya Quran naye mulowooza tebazituleetera, mwali mulabyeko nga twokya Bayibuli naye mulowooza tebazituleetera, mwali mutulabyeko nga twokya sapule naye mulowooza tebazituleetera. Wabula ekyo kye mukola ke kamanyiiro n'okuvvoola, ekyo kye kyagudde ku musumba Niyebale. Njagala kusoosa linnya Niyebale, waliwo n'eddala ery'ekizungu Niyebale, kitegeeza Niyebale musajja bamwogeddeko bulungi nti yava Rwanda eyo, naye n'Abalwanda balina obuwangwa bwabwe, balina ennono yaabwe, era balina ebyobuwangwa n'ennono. Bwe yava eyo ng'agenda agwa Nakasongola, Nakasongola ng'atandika kwokya mbugo ezitali mu puroguramu, bazimuleetera ensumbi naki, naye yavudde wano nga yekkata maka ga mukyala mu ggombolola emu nga mulimu lubaale waamu, kubanga omukyala oyo yabadde muntu wa bujjajja. Kakati bwe yayingidde n'atandika mbu ayokya, naye bwe yagenza okwokya Niyebale teyalutonze, bayinza okumutereka enkya bassebo ne bannyabo. Naali agadde nnyo okubeera mu kuziika kwa Niyebale, naye enkya nina puroguramu, kubanga ndowooza nti oba banaafuna essuubi erimuzaayo ewaabwe e Rwanda, naye nga bwe batalispektinga bafu abalabika bagenda muziika awo e Nakasongola, naye lwakuba nti enkya time sigiina. Awo nno we njagala okutwalira omukisa bannamawulire ba Uganda, bannamawulire ba Uganda, njagala kutwala mukisa guno kubannyonnyola, kubanga mulabika timumanyi. Bassebo ne bannyabo kye bayita ebyawongo, njagala otunuze kamera mu kyoto ekyo ekya Kabaka Bulamu oba ekya musajja mukulu Ssewamala. Kyoyita ebyawongo, ekigambo kyoyogerako tokimanyi. Amafumu ago g'olaba awo baagawongawo ng'oli ayagala obulamu, ng'ayagala omukisa, ng'ayagala eddembe, era omuliro ogwo gukumwa mu kitundu ekyokwewonga. Era nammwe muwulira nga bagamba nti babadde beewonga eri omutonzi. Timukiwulira ne mu Kereziya baga ndi mutereere twewonge eri omutonzi. Timutera kuwulira kigambo ekyo nga bakyogera nti tugenda kwewonga. Kati ebyo baba baleese effumu eryo ne baliwongawo. Ekigambo kiri nti ebyawongwa. Oluganda lwe mutakola ki? Lwe mutamanyi. Wabula gundi yabadde aleese ebyewongo. Ebyewongo temumanyi makulu, kwega mukyogerera mu bbale bbi olw'okuba temumanyi lulimi. Ekigambo kiri nti ebyawongwa. Ennyumba zino zaawongwawo ku lw'emizimu gy'ekika. Ennyumba eno yawongwawo ku lwamuwanga. Ekyoto kiri kyawongwawo. Ebyawongwa nti eyo kwe tufukamira okwewonga eri Katonda Namugereka, eri ggulu ddene, eri ggulu lyosuddene. Kati mulekeraawo okulowooza nti ekigambo ebyawongwa bwe muba mukyogera kitegeeza ebyewongo, kitegeeza ebintu ebibi, kitegeeza biki. Nedda, ebintu ebyawongwawo mu nkola ey'Obwakatonda. Kati Temuddamu yabadde akutte ku byewongo, abantu ne bakiraba bubi. Tujja kudda tubayigiriza olulimi mpola mpola. Ekigambo bannamawulire muntegedde bakiyita ebyawongwa nga biva mu bajjajja baffe, okubiteekawo twetuukirize tulyoke tubeere batuukirivu mu maaso ga Katonda Namugereka. Ndowooza ekyo nakyo nkimaze. Timuddamu kukozesa bintu byaffe bye tukozesa nga mubiyita ebyewongo.
omusumba bwe yagenza okwata amayembe simanyi bwe yagenza okujjawo lubaale waffe omwabadde emizimu emisambu abalongo n'amayembe lubaale teyamulabiza ku njuba yasabye kutonda namugereka obuyinza bwe yamuwa jjajja kawumpuli kkubo n'asaba kinene batenda jjajjaffe walumbe kijoloto najja kulera omusajja omukulu Ssewamala Musoke ne bakoowoola Kabaka Bulamu ne bamugamba nti oyo ayinyeeyinye nnyo mugjeeko obulamu ayitiridde okuzanyira ku batume ba Katonda. Kati ekyo nno kyagudde ku musumba. Abasumba bangi bafudde nga balowooza nti bakutte ku lubaale. Njagala mujjukire omusumba Balabye Ekkubo. Balabye Ekkubo yali awalana lubaale amasabo akuba enduulu. Abantu balowooza mbu yali Nyamukulani ye yamutta. Wa Balabye Ekkubo yali yayokyeza lubaale ennaku nga 3 emabega nga lubaale amugenderako awo embalala teyasukkawo. Yali musajja w'amaanyi kumpi buli mulokole yenna ali mu Uganda alifayalinga ku musajja oyo. Teri musumba w'amaanyi nga Balabye Ekkubo teyamutendekako naye yafa kamanyiiro. Mbasaba abalokole mulekeraawo kumanyiira ebintu by'abajjajja baffe. Mulekeraawo kumanyiira amaanyi ga Katonda. Omuntu bw'aba azze nze wano nyinza okwebazaako omanyi nze ngoberera olw'okuba abantu bano bonna baddugavu kasasiro waabwe gwe bakola ngenda mugoberera. Olunaku lwajjo nabadde ndaba TV ya Pastor Bujingo nabadde njiraba Soloti TV program bagiyita program eri awo eyigiriza abantu byakukola eyigiriza abantu bakukola nga ndaba Pastor Bujingo yabadde ayogera ku Rolex nti Rolex waliwo omwana ali Namayumba yakyusa Rolex kati takyagikola mu chapati eri wabula akuba eggi nga chapati yagikiise n'aliteekamu lyonna kati Rolex nebeera ng'ekwatidde kuli ku chapati takyateeka munda. Yabadde mu kusomesa programu eyo balina bwe bagiyita ne mutunuulira ng'ate ndi mu ddiiro eka ne mutunuulira ne mwetegereza ng'asomesa naye ng'akale ono yalibadde musajja mulungi wannono naye akyalimu akabulako. Era mbayita bapasita mwenna okuba nga mudda mu buwangwa bwammwe musomese nga musomesa mu buwangwa bwammwe teri kye kibajjako nga muzze mu buwangwa bwammwe. Okugenda mu buwangwa bwo tikikutegeeza kusamira, tikikutegeeza kulagula, tikikutegeeza gula mafumu. Abantu bangi bali eyo nga bakkiririza mu buwangwa bwabwe naye nga tebamanyi kyakukola. Kakati bwe yabadde ng'asomesa Bujingo agamba nti essabo ly'omuntu libeera mu mutima tiribeera mu mbugo. Era Bujingo agamba abalokole enkya n'eggulu timwokya masabo timwokya mbugo kubanga omuntu mulokole ng'alokose mutima ekikwatako okujja okwokya amasabo gano kitegeeza nange oba onjokeze yagazimba. Kakati gwe pasita weefudde omukazi yakuteze nakuga nti ono lubaale wange nze namusamira kati gwe nolowooza mbu yalokoka olw'okuba abaana be babadde bamunyigiriza n'ogendayo nga talokokangako kofe ate oli adde wasamire kubanga bye wagenza okukwata tewabisobodde. Kale nno bassebo ne bannyabo lwaki mukola ebintu eby'ekiralu ng'ate muli Baganda muli baddugavu muli Balagwala muli Banyarwanda muli bantu muli bewaffe bannamasaka lwaki mukola ebintu eby'ekiralu? Nodda ku mbugo nti ozookya olubugo lwogera gwe tomanyi nti olubugo lugoye lwaffe olw'obuwangwa n'ennono. Nodda ku nsimbi n'amatembe ensimbi ezituukira wali Mumbaasa eziva mu nnyanja obusonko n'obuddako gwe nolowooza mbu oyokeza lubaale. Bassebo ne bannyabo nze sisobola kwokya Kulaani kubanga Kulaani si bwe Busiraamu. Sisobola. Obusiraamu buli ku ggwe gwe nkugamba nti Ssenjala kyuka odde mu buwangwa bwo. Kasimu kyuka odde mu buwangwa bwo. Isimayiri kyuka odde mu buwangwa bwo. Abudu kyuka odde mu buwangwa bwo. Ekyo kye nkugamba. Amina kyuka odde mu buwangwa bwo. Afuwa kyuka odde mu buwangwa bwo. Jamiru kyuka odde mu buwangwa bwo. Ali kyuka odde mu buwangwa bwo. Weeyita amannya ag'ennonoyo. Jjumba Lubowa aligaweesa. Wabula ne bw'oyokya Kulaani ne bw'otakola ki
gwe jangu ofukamire mu buwangwa bwo Mukama Katonda nga bwe yakola ki nga bwe yakutonda. Ekyo kyokka kye nyinza okubagamba abali eyo. Teri mubona eky'omuzikiti simanyi bono mubuulire bantu. Kyekinsooseza okwogera ku bakabona bali bonna nga bwe muwulidde mboogerako nga mbagamba nti mmwe bakabona mudde mu buwangwa bwammwe. Muleke kujjayo bitala. Kyekyansooseza oluyimba lwa lutalo. Muleke kujjayo bitala bigamba nti abalabe baffe mubawe emmere bali bakkute beebake. Ffe sitwali badde na balabe wabula omulimu ogwatutumwa kukyusa bantu kudda mu buwangwa bwabwe. Ebitiibwa n'okutuula mu ntebe zino n'okwambala ebyambalo bino si bye bitegeeza nti oli muntu wa Katonda. Obwakatonda olina kuba mwerufu nga bw'okola obusawo bw'ekinansi obukola bulungi mu nnono, mu wuzi ne mu lukoba. Bw'ogenda okuwanga amayembe ogawanga bulungi. Bw'ogenda okusiba abalongo obasiba bulungi. Bw'ogenda okukola emikolo egy'obwakatonda ng'ogikola bulungi mu nnono. Bw'ogenda okujjanjaba omwana Kadaama ow'e oba ow'ebuwalabu ng'omukolako bulungi. Nga bw'ogenda okukoloka omuntu yenna oba avudde Masaka ng'omutwala nti omuntu oyo watonda namugereka. Kitegeeza nti ebbanga lyo ligenda kuba lingi mu nsi ate n'obulamu obw'enkomerero bugenda kukubeerera bulungi kubanga ensi wagiyitamu bulungi. Ekyo kye tugamba abantu. Si kuwalana bannammwe nga mubawalana olw'ebyenfuna nga mufuuse bakabona olw'okuba muyina bye mwagala. Mubeere bakabona abatume abaatumwa Katonda. Bano abatuzoganya, abatta abantu, ababba abantu, abakola ebintu ebitasaanidde kukolwa mu buwangwa bwaffe n'ennono bajja kulabika. Omuntu bw'aba akuwalampa ng'ayina ekigendererwa atuuse n'okusiŋŋaana ezzadde lyo, atuuse n'okukola ki ng'akuwalana, abalabi abatulaba baba balaba nti omuntu ono ayina kyabaza. Ono ali ku bujjajja ku buwangwa na nnono, ono ali ku bibye. Bakabona bannabbona ekintu kye njagala okubategeeza nti mubeere n'abakabona bammwe. Mubeere nga muli bakabona bammwe ab'ennono, ab'ewuzi, ab'erukoba, abantu bakabona abateekateeka ensonga munneeteekateeka ennungi. Ebintu byawaba emyaka 13, 14, 15 amadiini ze gamaze wano. Timuyinza kutereera mulundi gumu era mujja kuvaayo mutuzoganye. Naye olowooza ku myaka 10 kubanga Tondiism Facing ewandiikiddwa enzikiriza y'obuwangwa n'ennono tugenda kujaguza omwaka ogw'omusanvu ekyankwanzi. Tugenda kujaguza omwaka ogw'omusanvu ekyankwanzi mu butabiriza bwa Mityana mu mwezi ogw'okutaano ng'ennaku z'omwezi 24 era ngenda kumala mu kyankwanzi ennaku 5 tulyoke tujaguze. Naye mwe pressure timugiraba akaliro tujja timumulaba ddala nga tulumbye. Akaliro ako timukalaba nga ke kali akookya ennyanja, ebyennyanja ne bivaamu ne bidda kungulu gye bayita emmome. Ezze n'amazzi ne bagiyiwa eri emitala, amazzi ne gagirekayo n'esigala mu musenyu ne bakwata bukwazi nti kwata emmome, eyo engege bagiyita mmome. Kati nammwe mwagala kufuuka mmome nga mubeera mmome mu muwango obutali bwammwe. Kakati bassebo ne bannyabo ffe tujja teri kiyinza kutulemesa kujja. Teri. Era ggwe toddaawo n'oyimirira n'ogamba nti mu bwakatonda buno osobola okulemesa Jjumba oba osobola okulemesa Kulannama oba osobola okulemesa bakabona bonna oba osobola okulemesa Kasiko Mutaasa. Tosobola. Ffe tujja era twasimbula. Era enzikiriza eno eddukira ku sipiidi ya kizungirizi. Awe twongera okusabira oba okwebaza gavumenti ekituufu tukola. Naye amadiini amalala mugalabye ng'amadiini ffe mututwala ng'ebyana. Naye tujja. Nabagamba nti chance comes once not return again. Tujja. Mujja kutulaba oba temujja kutulaba naye ffe tukola ki? Tujja era tuli mu kkubo. Ekirungi tuli mu buwangwa bwaffe, ekirungi tuli mu nsi yaffe, ekirungi tuli mu nnono yaffe, tuli mu buwangwa bwaffe. Kati mmwe abatatwagala oba abatwagala
oba abalaga nti no mujja kwekweka gwogenda kwekweka naye omwana wajja kuvaayo akole ki abeere mu buwangwa n'ennono. Kale no bassebo ne banyabo njagala okwongera okubategeeza nti kirungi tukolaganire wamu mu buweereza obw'obuwangwa n'ennono. Kirungi tukolaganire wamu ku Nnono TV. Bw'osanga omukutu gwa Nnono TV subscribe ekyo kikolere ddala nga bw'owulidde nkinyonyodde. Kakati bw'osanga TikTok ya Nnono TV girabe, bw'osanga page eya Ssaabakabona Jjumba Lubowa aligaweesa Facebook page, genda programu zaffe zonna kweziri. Ezo programu z'olabako za bitundu za dakiika 5, dakiika 4, dakiika 3. Obwo bw'omulaba ku TikTok genda ku Nnono TV olabe programu ennamba gye yatandikidde. Tofaayo weeteekemu kadata tikagulika, naye weeteekemu kadata ekifo ky'okulaba ebitalina programu. Ate bw'otuukayo tuwe likes tutunuleko, kubanga bassebo okuddamu okuvumbula omulembe omutinzi kyusansi ne tubeera nga tuvuddeyo okuyimirirawo ne ŋŋamba gwolowooza nasaddaaka ebintu bimeka bye nasaddaaka, gwolowooza nasaddaaka ebintu bimeka okulaba nga nkola ki okulaba nga nzaawo enzikiriza eno. Olowooza naleka bimeka, nafiirwa bimeka, kiki kye naleka kye bayita okuyiwawo omubiri. Kati naawe yiwawo omubiri ng'oteekako data, oba oyeewo omubiri, yiwawo omubiri ng'osubscribinga, oba oyeewo omubiri, yiwawo omubiri ng'owakinga TikTok ng'olikinga. Mwenna abagenze nga mubaddamu abo batulumba n'omuddamu n'omugamba nti gwe va wano, mubeere nga Kembuga akola TikTok. Bazzukulu bajjajja abasawo b'ekinnansi mugule smartphone mugoberere. Kale bassebo ne banyabo njagala kusembyayo mu abalwadde abalina obulwadde obubaluma, abalina pressure, abalina sukaali, abalina ulcers, abalina TB, abalina sickle cells, abalina obulwadde hepatitis B n'abalina HIV. Abalina HIV mugende mumire eddagala. Bw'omira eddagala n'ekibira kya kalituusi ojja kisimba, ojja kuwangaala era ojja kukaddiwa. Gw'amanyi nti olina HIV mira eddagala era limirire mu badokita emipimo bye bakuwadde. N'eddagala eryaffe ery'ekinnansi erisitula obutafaali erikola ki tulirina mu abalina sukaali abamenyese mujje gye tuli twongere okubawabula. Waliwo abalumwa lubaale kabaka bulamu, emizimu emisambu abalongo n'amayembe ng'ogamba nze lubaale yagaana okutereera, lubaale yannema. Lubaale tatereera mbugo, tatereera mafumu, atereera senkulu. Nkusaba onoonye senkulu wo akuteekateeka. Tosobola kulagirira muntu kkubo ly'otayitamu. Gwalumwa lubaale noonya. Noonyaako ku 0772623884. Noonyaako ku 0772623884. 0753623884. Ngwe noonyaako teekako WhatsApp. Waliwo agambe jjajja kakati olina Airtel. Nina simu ya Airtel 0704002898. Sitera kugigaba. Bassebo ne banyabo kye njagala obbagamba bannakampala lino lyolaba ssinzo lya Ssewamala era wendi bali balage liryo ssinzo lya Ssewamala era wendi era we wali ennyumba eno tusinza buli lwa mukaaga. Olwaliro olunaku lwakuna lwe tukoze puroguramu eno. Kakati enkya lwakutaano buli lwa mukaaga okuva ku ssaawa 4 ebeera saavisi y'abaana abato, okuva ssaawa 3 mpaka ssaawa 5 ebeera saavisi y'abaana abato etwala essaawa 2. Abaana abato muleete abaana basinze. Okuva ku ssaawa 6 okutuuka ssaawa 8 ebeera saavisi y'abantu abakulu. Jangu osinze. Ebyokujjanjaba byalema, ebyokulagula byalema, ebya ssente byalema, watambula mu basawo byonna byakulema. Kati jangu tusinze. Jangu tusinze Ssewamala musoke. Jangu ofukamireko ewa Ssewamala otekeko akabaani byonna bigenda kuggwa. Jangu tukoowole jjajja waffe
omutukuvu Ssewamala Musoke azeeyo ebyama byeri Tonda Namugereka n'ekyamagero kyakukoledde olidda n'okyebaza n'ogamba nti mukama wange Ssewamala weebale si kwebaza ng'oleeta bijjulu oba ki wabula ng'omwebaza ng'omuteerako akabaani tetulina nnyo kye twetaaga gwawulira ng'obikoze byonna biganye jangu tusinze naawe abikoze byonna nga wakikuba n'okimalayo oli jjajja w'abaana oli musawo wa kinansi weeyagala oli bulungi lubaale yakuwa mujje tusinze ku lunaku olw'omukaaga bakabona mwenna bannabbona n'amasinzizo gonna nga bw'owulidde nga menye eyo emabega amasinzizo gye gali bakabona munyweze okusinza munyweze enteekateeka ya Tonda Namugereka bino ebituzoganya mubireke njagala okusima n'okwebaza Tondism Face Choir Tondism Face Choir mwebale nnyo mwebalire ddala mugende maaso basebo ne banyabo omuziki nno ndi mukugukola ekivulu kigenda kuba kyamaanyi okuyimba tukukwasiza kannabwala nabagamba nti okununula eggwanga lya South Africa okulijja ku bafuzi b'amatwale baali bayimbi ba Bob Marley ba Lucky Dube baani be baakyusa abantu olwaleero bali magombe naye ensi yaabwe kakati okuyimba kikulu okuyimba timukuzanyisa abayimbi mwenna gye muli mujje studio weri Bam Records ya bwerere mujje tukole ate basebo ne banyabo kampite wano noonya producer nga wannono nga wabuwangwa na nnono gwe ng'oli producer nga weewulira nti oli wabuwangwa na nnono ninawo omu naye kati njagala producer ow'okumeka ow'okubiri basebo ne banyabo kubanga waka waffe producer omutamala kakati nga gwe oli producer ng'omanyi ennanga ng'omanyi kye bayita okuproducing ennyimba audio kubanga tulina ne studio eya video naye producer wa audio ng'oli eyo nkubira akasimu 0772 623 oba genda ku mukutu gwe bayita Nono TV esimu bw'oba togikutte genda ku mukutu Nono TV olabeko ogenda kulabako essimu za Nono TV gikube Nono TV omugambe nti nze ndi producer manyi naye ndi wabuwangwa na Nono neetaaga studio ng'oyina empisa ennungi nga totamiira ate ng'oli wa Nono noonya omukubi wa keyboard producer oyo nga ne bwe tuba tuli musinzo ku lw'omukaaga ng'asobola okutula ku keyboard nakyo nkiyisa akantu ako nno njagala okasale bulungi ssebo katambule okateekeko n'ennamba y'essimu producer njagala producer nga wa Nono nga wa buwangwa n'ennono ye producer gwe neetaaga ate ng'akakasa bulungi nti si mutamiivu amanyi sifa ku myaka ne bw'oba wa myaka 18 naye ng'oli producer jangu tukole twongere okusitula ekitiibwa kyaki ky'omwana w'omuddugavu n'abayimbi mwenna abeetaaga okuyimba mu Tondism Choir nga muli babuwangwa na nnono abayimbi mwenna gye muli ne bw'oba oyimba nnyimba za nsi mujje mu Bam Records basebo ne banyabo njagala okwebaza okusanyuka okwebaza Kabaka Mukasa ne maama Namukasa kubanga ffe bwe tuzaala abaana naddala abalongo tuga nti bweza bwa Kabaka Mukasa ne maama Namukasa okwebaza omutukuvu Ssewamala Musoke okuwa sipiika waffe Anita Amongi okumuwa abalongo nange nno Naalongo ne Ssaalongo Magogo nsaba munsabire nange njagala abalongo omusenga kulannama oyo anzaalireyo abalongo ekiseera kiyinza okutuuka nanzaalirayo abalongo neebaza Tonda Namugereka eyawadde sipiika waffe owa Uganda ezzadde ly'abaana abaki ababiri maama sipiika kulika ekitiibwa eky'obwannaalongo okifunidde mukadde akatuufu kubanga bagandi bw'osanga Ssaalongo ngabba agamba mbunzibira baana Naalongo ngabba naye kakati igwe Naalongo ofunidde abalongo bagenda kulya bagenda kuwuuta kubanga mukoze era oyo bw'azaala abalongo awo mu katundu w'abazaalidde weewo wennyini tukuyozaayoza kulikira ddala basebo ne banyabo njagala okwongera okwebaza sipiika wa Parliament ye Thomas Tayebwa
owekitiibwa Tayebwa njagala okukwebaza weebale nnyo enkwata gy'okutte ensonga ya palamenti. Bagamba Mayinja ayimba oluyimba nti sula ekiti oyo gw'okikuba mugandawo. Naffe bassebo ne bannyabo tusuula ebiti wadde abantu baffe mikwano gyaffe bakyajjayo ebiti okubitwolekeza olw'ebigendererwa byabwe. Naye sipiika bw'oba osudde ekiti ab'oludda oluvuganya n'obagamba nti yes mujje tuli bannayuganda, ffenna tuli bannayuganda, nsaba tuteese bulungi Misaki yakyogera. Kakati baveeyo ate n'ekitundu eky'okubagamba nti abawandiikire mukudda nti mukomewo tuteese nga tuli ffenna. Palamenti ly'essiga eriteeseza ensi eno era lyeriteeseza bannayuganda era ly'eddoboozi ly'abantu palamenti. Kakati bw'ebanga ddoboozi ly'abantu bwe yabagobesa kiwandiiko era bw'aba yabagobesa kiwandiiko era alina kubayita na kiwandiiko. Ate n'okubawandiikira kabonero akalagira ddala obwetowaze nti nakuyise jjumba jangu. Kubanga ennaku zino bw'ogamba omuntu nti mpa kaadi jangu ku mbaga yange era ssebo ne bw'aba muganda wo muwa kaadi bw'otogimuwa takola ki tajja. Kakati bw'abanga nga bwe kyali nti okubawandiikira si kibi lwakuba mmwe mukijjamu mbu purinsipo agamba simanyi kibalabisa naye tikirina kye kibalabisa. Lino eggwanga lyammwe mmwe muyina okuliteeseza, mmwe muyina okulikola. Ate omunyankola agamba nti abangana tebakanya. Omuntu bw'aba awakanyiza munne abangana tebakanya. Bwe mutakayana oluusi muyinza obutakanya. Omuntu ayinza okukayana ng'anoonya bwenkanya. Naye nze nsaba muddeyo mu palamenti muteeseze eggwanga era nze nkiwagira. Kikolwa kya buntu bulamu era kitundu kya buntu bulamu. Muddeyo muteeseze eggwanga lyaffe era n'abasula musule ekiti oyo gw'okikuba mugandawo. Okuloota kyeki gye tuba tutandikira. Okuloota kitundu ekyokwolesebwa mwoyita okwogera ne Mukama Katondawo kubanga tomulaba mu ndabirwamu eyo nti buli w'oloota kikulaga ekinaabaawo n'ekinajja n'ekyetaaga okole. Mu kuloota mwe twekeberera noga nti naloose ekirooto kino naye kigamba ki? Muntu agamba ekisulo kinsula ku liiso lino oba naalaba ki? Lubaale waffe oba obuwangwa bwaffe bubonero. Kakati ekirooto ky'oloose kisinziira agenda okivvuunula agenda kivvuunula ng'asinziira ku ki? Akisinziira ekirooto gye kitandikira ye wabeera kye bagamba makkati y'endagiriro, mu maaso ne wabeera enkola gye kifundikirira. Kakati ekirooto tekiba kirooto awo, kibeeramu kye bakugamba, kibeeramu endagiriro n'ebyogenda okukola okutuukiriza ekirooto kyo. Kiva mu kirooto n'okissa mu siyore, kiva mu siyore n'okiteeka mu practical. Kakati abantu bangi baloota naye bakoma ku kuloota. Ekirooto kiba mu mbu kati mu kukivvuunula oba olina okiteeka mu bikolwa. Tinaloose ndi ekijjulo bwe nti ne bwe nti webaga kifumbe oba olina okifumba otuukirize ekirooto ekyo. Naye abantu bangi baloota naye nga tebatuukiriza. Abantu bangi Katonda abagamba kubanga njagala nkubulire n'okuzzaawo enzikiriza eno gy'olaba kyali kirooto. Kyali kirooto ng'omutonzi awa ekiragiro nti muddeeyo ku bwa Katonda bwammwe. Kakati ekirooto ndagiriro nkulu nnyo. Ani avvuunula? Ebirooto tubivvuunula naye bwe nkikuvvuunulira oba otegedde w'ogenda okkikolera. Kati tuvvuunula ekirooto okusinziira bwe kiba kifaanana na kiki ky'ogenda okukola. Ate tuvvuunula ekirooto n'okusinziira ku ntegeerayo. Kubanga naawe olaba tuyina P1, P2, P7, senior 4. Kati sijja kubulira bya P7 ng'oli mu P1. Sisobola. Era tolowooza nti n'ebigambo bye njogedde wano mbulwa obwamu oyo mbumazeeyo. Sijja kubulya bya senior 4 ng'oli wa P7. Sijja kubulya bya university. Kubanga nze bassebo ne bannyabo mu buwangwa n'ennono ndi profesa. Mu buwangwa n'ennono ndi profesa.
bwe mba njogera ku kintu ky'obuwangwa n'ennono njogera ku kyemmanyi ku kye nakola ku kye natuukiriza kyova olaba nti nnemerako era buli kyenjogera nkituukiriza era mba nkikakasa kubanga mba nkimanyi kakati sijja kunnyonnyola kirooto nkunnyonnyole mu kitundu eky'obwa profesa nga toli ebirooto byawukana kati nze nyinza n'okugamba nti okuloota kuntwalira obudde wabula kubanga bw'oloota baba balina okuvuunulira naye nze njolesebwa kwolesebwa era bwenjolesebwa nkeera kukola mujjukire nga mbagamba nti ababookya ebintu bya lubaale abalumba lubaale lubaale ajja kukola ekintu tonda namugereka agenda kukolesa obusungu saakibagamba kati oyo pasita omulenzi omutafaanana bwatyo titumufiiriddwa naye nga sajja wonna ekibagamba kati ebintu bingi byenze nga mbagamba nga mubiraba nze sikyaloota nze njolesebwa okwolesebwa ye tonda namugereka okutuma omwoyo bakiwanuka oba mukasa oba musoko oba kawumpuli oba kkubo oba ssewamala naga agenda ogamba ejjumba agende ku luzzi egindi asenewo amazzi agaleeta agayiwe mu nnyanja ya ssewamala kati mba saaloose kati lwaki bakiyita kwolesebwa nti omuntu abandagira sisobola mukwatako nangalo bwenti nga bwenkukwatako naye mba mulaba ne bwafaanana ng'era nanneeyanjulira nze mukasa nzize mukamaawo tonda namugereka antumye oba jjajjawo kasa mitala antumye nkugambe nze Lubowa nti genda essese mu kifo bwe kiti ne bwe kiti otekewo ensumbi okole bwoti ne bwoti odde era ensumbi eyo nsobola n'okumubuuza mu kirooto nti yakola ki ti ensumbi eyo egenda kuzzaawo okutonnya kw'enkuba mu nsi egenda kuzzaawo amazzi tisinga nalaba gye batafa ga mu nsuwa amazzi ga mu nsumbi egenda kuzzaawo eddembe mu nsuwa abaana baddemu okulya baddemu okunywa era ensi eddemu emmere mulaba enjala eyagwa mu Uganda nga situlina mmere situlina ki mu biseera ebyo byonna covid alyoka abeerewo nakikolera mukolo eggwanga okuddamu emmere gwolaba abantu bakyafa enjala nakola mukolo kwali kwolesebwa covid bwe yajja wano kwali kwolesebwa nengenda ku lusozi nyiize neva nengenda ku lusozi ekanabulemu nengenda Iyingo nengenda ewakagulu nengenda ewakyomya ewajjinja nenkola emikolo covid ne batubulira ekyokola naye ng'era ne jjajja yamulanga nga n'okujja tannakola ki lwakwogera ku jjajja nga njogera ku tonda namugereka nti jjajja kye kitiibwa ekisingiridde mu buzadde okwolesebwa kiba kiragiro toweetaaga na kibuuza muntu wabula okunyumyako nti nayoleseddwa nga bwe nayolesebwa tonda namugereka nga ŋŋamba nti abaddugavu mwenna abali mu bitongole byonna ebyenjawulo abantu mwenna mudde mu buwangwa bwammwe okwo kwali kwolesebwa era okulaga nti okwolesebwa okwo kwali kukulu nti mukunwanyisa mwanwanyisa nnyo mukulemerako kwennemeddeko era abantu kati tokyayinza kuyita ku social media ttaano nga tikuliko kitundu kya buwangwa naki nannono kitegeeza nti okwolesebwa okwo kubaddemu amaanyi g'obwakatonda abantu batulwanye tetulina ssente tetulina bikozesebwa tetulina facilitation tetulinaako kintu kyebulaaya kyonna naye njagala otunuulire enzikiza y'obuwangwa n'ennono enziruka gyekola ki gyedduka ng'ate situlina we tusolooza kati kyali kiragiro kwolesebwa abantu okwolesebwa ate oteekwa okuba n'eddoboozi ng'abantu bakukkiririzaamu nti oyo ye Ssaabakabona waffe kyagamba kyekyo tonda namugereka bw'aba amugambye kyagambye kyekyo nga naawe weeyisanga Ssaabakabona bassebo ne bannyabo nze sinywa mwenge era nabaga nti engalo zino teziriimu musaayi nze sirimba bwe nvaayo ne nzija njogera ekigambo wano ekigambo kyange kiba kyekyo lwakuba nti bye mba njogera oluusi biba bigumu ng'omuntu tasobola bikola ki bitegeera naye ngezaako okubigonza mbakuutira mudde mu buwangwa bwammwe ayi kyetonde Katonda gwe wanga gwe namugereka gwe ggulu liiso ddene gwe sserubaale gwe ggulu ddene gwe ddoboozi gwe lugaba wa byonna saba Katonda w'abajjajja abampeera omukisa mwe abaseyalinga wakooyo abamutambuza nammwe abamulaba abaweemu omukisa muve mu buyinike mugende mukole obulangira bw'omunaku kwekolera mugende mufune ssente mugende mubeere bulungi mukole nnyo okubeera obulungi kubanga omuntu atakoze abeera bubi saba Katonda w'abajjajja abawa omukisa bye bye mweraba.